Mu 2019 ekitongole ekitaba abalwadde mu ggwanga ki Uganda Alliance of Patients Organization kyakola okunoonyereza ne kizuula ng'omuwendo gw'abasawo naddala mu malwaliro aga gavumenti bwe guli omutono ennyo bw'ogerageranya ku balwadde abagenda mu malwaliro gano. Olw'embeera eno kyazuulwa nga abalwadde bangi badduka mu basawo b'ekinnansi ne beesamba amalwaliro. Kino kyalaga ng'ebyobujjanjabi mu ggwanga bwe bikyali obubi ekyaleetera n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku byobulamu mu nsi yonna okunookulayo Uganda ng'emu ku mawanga gakyali emabega mu byobujjanjabi. Kati okugezaako okuziba eddibu lino akakiiko akavunaanyizibwa ku byobulamu mu ggwanga ka Health Service Commission kategeezezza ng'omwaka guno bwe kagenda okuyingiza abasawo abasukka mu 1,000 ku mitendera egy'enjawulo. We are likely to recruit up and above the 1,200 target. For all the recruitment that we are undertaking, the government has provided wage bill to pay those health workers, and that wage bill has been provided within this financial year. Okusinziira kwateekerateekera akakiiko kano Mary Teopista Wanene, abasawo bano baggabwa mu malwaliro agali ku mitendera egy'enjawulo mu buli kitundu. Genda mu kye tuyita Regional Referral Hospital zitwalibwa gavumenti eya wakati. Gano ge malwaliro nga Moroto, Soroti, Mbale, mulimu ne ba National Referral Hospital nga Mulago, Butabika, ne mubaamu ne referral hospitals ey'Ekirudu ne Kawempe. Mulimu ne Ministry of Health Headquarters. Kyokka bano bategeezezza nti newankubadde batunuulidde omuwendo gw'abasawo ogusibwa mu 1,000 kumpi 5 ku bo balinyisiddwa ddaala. Bafunye ki promotion nga 5. Kakati abo abapya nabo tusuubira nti bagenda kubeera nga 5. Abamu ku basawo abasinze okuganyulwa mu nteekateeka eno be bakola ennyo mu biseera by'omuggalo gwa COVID-19 nga bajjanjaba abalwadde ba COVID. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV.